Chuka,
escuché muy fuerte. Que me dijo, que yo hace nada, que me llevo ya tu sé. Como para el mundo, tu llevo bien, tu llevo. Acá me entiende. Una, la confunda, no me confunde, venta. Una vida con Cuba de bajeta. Por gamba y en bolsa, yo la gamba negra. Como va a ganar, viendo con certeza. Se está divisando, llamará más útil, para que no me olvide. Thank you.
Wana job chiza yanzirako
Njagala kusoka kusaba ekitiibwa Job jangu mama waffe ne taata waffe abatuzaala webali ngenda kusaba ayimirireko batuwubireko wangiri Naalongo ne Saalongo bevamu enkubuka Njagala kusaba ekitiibwa banyi naze Naye twagala kwebaza Katonda nze bwe nalaba nga babikoze nnyo ebyekuyimba n'ebibalekera n'engamba kankole ebirala. Yes, so bagira bagirireeyo nange njirire gye ndi. Naye nga lwakuba nti oluusi buliro okukemeba nga banjizeemu n'engamba kanjire naye sijajjira. Anyway, kye njagala ku Job okubeera muto wange alina ebintu bibiri bye mumanyiko. First of all, Mugabi. Job yali mwavu nnyo, manyo mwavu ennyo ate n'afuna abaana ng'ayagala balabirira. Mishitakeida, umutipo ugugulida. So, mukama na mumu kisa, ainaba na barabidida, inaba asumesa. Job aboni emo denyo, nga tukenda mchama, tukenda tukenda mcovid, nga randi rodi ya mbanja mkoba mnyumba. Nga nabana, bakuba kusomero na voo, nga mbabana chi, nga alik stressed nyo, omanyama na magenda bakuba. Nga randi rodi kenda kwa. So I don't do it anymore. We were in that. Sinatuga, Quecho, Jiro Bona, when I'm coming about next. Zekajina Nena Vidida. Amina. So, you come about next, so Bona, Guavada, Jagera to blessing. Mukama Yiba Siwe. Kakati, a genius, someone to get up there by Yibi Manjino, Musumba Joseph Moma, to San Sopura Wari. So that Joseph Moma Wari. Chana Musumba Lilian Maringa Wali, Sara Karunchi Wali, Twina Segmento, Rich Zion, Depas Rhymes, Ambassador Tone, you know, Bonna Fena to get a Guyima Mulinia Yamukama, but you look at Chikoli. Muzikirize, Jacoba Zabawagide, Jobaba Yibamwagide, Bamwa de Sente, Nesaba to Mongere, to West Sente. But muzikirize ono obi wa Job atechaliwe fetwali bakuru nnyo nga bato nnyo nebo omulaba nange ntandikire nje mwatandikira yali obiwe nga mukwano gwe nga fetuli bakuru muto naye kakati wetogerera mukama wa Job Job yangamba mukama talifeya but it is okay alifeya talifeya chaliwe kumwa kati ye mukama wa muzikirize ngenda kusoka kubandiriza Nena kwa nisa Brian wamu ne Andrew bagenda kucha basoke batuwe sente bidevi edda spiriko mwje mwe Job sente tuwakumi nengane zama ni basoke baje then matuna vau Brian mukama mwando mkusa mukama mwando mkusa omanyito wane tuwalabala unganzo mtestesi wa concert netugamba na ye kakati Job sente lano mnami mnuchi evigamba minagulili tugamba ya somuro tuwa sente Twitter kumugenye omukuru. Nangamba. Chilisi jia chukira. Nangambi. Aina sente ze. Nangamba brana aina sente atemu wabizi. Netumarabaramu manjifa wakula business wabaramu asoro kuwa ngameka. Urosa tuwa ngameka. Techitula mu. Zeteke kakosa tina ye. Zeteke muzi na brana vamu mbuna. Utana. Mkondo muko. Nangamba jombo kakasa. Now. Brian, it's so kato wangara kwebaza, weba ninyo koze sa Job. Weba ninyo, sina chukwa kumuangana. Onono tuba kufile jiemu, ate wa anti wafe. Wafe, Muganda wafe. Na hika kati sebu Brian mnusivi ya Muganda. Tebili miyade mkwano katikunu kuwa gida. Amazi mama tufu, chimanyi, antu wajia tuwa sende, hika talikile kukwe.
Kani tukumida brani gani zamani once again. Thank you very much, Jovan. Kama yewaswe. Amen. Yewaswe nye Yesu. Amen. Bamekanga fesi yange sikuwe kusoso jiraba. Nsanyu senyo okubira wano lwalero Job, yeah. I'm so, so, so proud of you. Ndi fenga bavubuka nadala omurembe guno embeera sinyangu mujimanyi. Okubanti omuntu asolo kwe promotinga na wangu watuka abantu ne basolo kumurecognizinga chiba chintu chamanyi nyo dala. Njagala kwebaza nyo Jobu no kwebaza abazadde abamuzaala Jobu nkola naye. Jobu mukozi nyo dala. Atengo ufunde kuchobu kozi mwesi kwa nyo. Nti wenkera kumacha ngasiri wo nende kila Job ekintu ne mugamba nti Job njagala ogende wano ne wano okwasaganya bano mukole kino mbange ndo kumawo nga nsanga Job yakikoze dda. Kakati omulembe guno obanga osobola okubanga omuntu omwesiga n'otukana okumwesiga ne ku ssente ekiba kitegeeza nti abeera wamanyi ddala ezo nsonga ziwese ezigenda okuweesa ssente. Job ziwulira mulabye kuvanga tuli bato n'okutuuka wano wetuli era ngezezaako okulaba nti awetaagisa nangu mkono mkwata ne mbusika nasolo kubanga asolo kutambula mu maaso. Ate era kino nkibasuubiza nga nyimiridde maaso wano n'abazadde baffe nga webali nti I am going to support Job as much as I can to make sure that he is successful in his career. Siri mugagga nnyo nga baba bagambye naye nina okwebaza Katonda nti Mukama ampadde omukisa ogw'amaanyi. Okubanga gye tuva gye tukulidde na buli kimu Job nga bw'akimanyi nti olwaleero ntuula mu lukiiko lwa minisita ne njogera ne bakuba engalo ate ne bawuliriza ate ne bakkiriza. Kiba kintu ky'amaanyi nnyo okuba nti olwaleero bw'oba oyogera ku livestock production mu Uganda erinnya lye bayita Brian Natuzuka toyinza kulireka mabega. Ate nga nebazanyo Job nti bambeereddewo bwe mba nga sirina ssente nga njagala Job abeeko by'agenda okukola agenda n'abikola ndi musasula oluvannyuma ssente wezibanga weziri. Mulowooza ekyo si kintu ky'amaanyi. Kakati ekyatulese olwaleero kuwagira muganda waffe Job okuba nti ategese konsati eno n'okuba nti asigale mu music ate asigale nga atuwaki asigale nga atuwa omukisa bw'atudde wano mu maaso n'ayimba ne mpulira nga nzizeemu amaanyi. Ate nebaza nnyo omusumba Herbert Twina ndowooza yafulumyemu okuba nti agezezaako okuba nti promoting a Job n'amubeererawo okutuuka.